si buze kasitante rokubuza siri mutefu bulichonga bomanyi zizendike bwa kumutima lindi bubinyo ero kuliwo nyambo singo kutte byange byenna roja mulemegwa mukatebe ponya abasajja batanagwa mukitimba obutawasanga mukazi yazala kodda ekiba kintu kiyite sekendi handi lero nkifudde kankiyite bakyala kiyise bwenjo nti nno sekendi handi mwenambagatta oluganda batalumanyi nnyo sekendi handi mukazi yazala kedda obeeyawayira ne bulema n'akomaweka bwaba toli bibi nkusabye oyo towasanga bweba nkizudde abasinga baabakyamu bwe mbasirimba ku kikumi obala mukaaga kyenda mbala bonna abo baabakyamu katowasanga nkusabye okumi basajja ononye omukyala nga owasooka busoosi ne bwakutabukira amaaso omuva ku lwammwe ne bwanoba okumuzza okwata ku twoyo naye yabedde oluna baakwata mutya yakimanyira ne waabwe tebamuvunaana waliwo mpozi bambi gwe kyali kiruma naye nga maama talina ngeri ekibunyisa bwe ndi muyimbi kweko kissa ku lutamba soka enkimase nkireko n'owobuwunga omulala addira ekibya kiyita kirungi kati obukyawe eri oyo okukinaakoona naye nagaana ze ekibi nkiyita kibi era okukyogera njogera nga neegolodde kati abasajja mulaga obuwagizi gye ndi kubanja tudda basinga kyabanyigadda o omukazi sekendi handi namala ne wampasi kyamutwala omukazi eyazaala kedda oyo towasanga mpoza baneebizubye okimanyi omaze kujeera kuba mukwano tomanya biriddawate gwalina omutuufu nkusabye weesuneko naye obujjadde osanga akaliitamu eyo njogedde bwentyo siringa akolima bukulimi oba okumuleka mukoba njogedde bwentyo kutte ttooki nkubeyo mu by'omu maaso olima okubaawo tomanyi kiri mu maaso daba kugamba nkimanyi nakigwako dda era ate leero owulire bwe nnaalojja byali biseera bya ntalo nga zitukunsa gaba omanya eby'olutalo erwatutabaaza ngagwaga omukyalo eyandaga ekisa ku maaso kyokka nga mwavaalya waagwana ku kiwempe saakinonooza nga mmanyi baatunyaganga kampala wala nze nga nteekawo enateeka katubeeraawo mbulamu obw'ekigayago kubanga nangolo nali nziruse waffe tuba tuli awo najjayo ekyama gye ndi kikulaba nze mpezezza amalya omukaaga naye nno kuggwe nkooye nze by'abasajja kankugumireko sikyalaba kyenfuna mu nze ne muyonja nnyo erinnyo butalisuula kate okuli awo alyanga waabaayagadde bwe twatereera ankutta tutte waabwe gye nawambiwadde kumyewo otuzadde baana kyokka nabambi olw'okuba omwoyo mulondo bwe kyamutikka tolo n'aba mujagu ate sitaani okukema eyalaya kedda ne bw'okubirira obanga pikasitovu yatandika mpola mpola nga simanyize kate omusajja gwaliko asiibana wange omanye omukwano bwe gubanga ebbwa mu kutujja bwe gwabayisa tolo baasiba maaso bwe baabugaana omukwano nga gubatise bwe kubiteesa nno bekagenda amutwale saamanya nze nalwawo okuba mu luko olwo era okupakasa mukyala atuuse nawaabwe ng'olwo fuleedi gwalikalya n'amabanja alaga omukyala nti byonna agenda bikola kyokka fuleedi nkunenya nkusaasira nze okwogereza omukazi ng'ali wa musajja omatizaani tewaali bamuteefu ate nga naawe omufunye osokoola ngattu bw'olimala okunyaga naawe n'onyaga ebyo si byange bayibu eyogeramu etyo bw'olimala okunyaga naawe n'onyagwa ebyo si byange bayibu eyogeramu etyo kyokka ku lwange sigadde ndi mulamu bwe bw'otoliwe lwalikuleeta mu seminti omukazi sekendi handi namala ne wampasi kyamutwala
omukazi yafumba keta oyo towasanga nkonsabe n'obupakafu Kozi chimanya tekati Abera mwangwera na kola nipulani Kubaba singa abano nyachaku vahu Chokaba saja tulavyo kukire vyafi Kukua sango yinchana kulekahu Takwe ibaza ni hovoli safari Ogendo kudo sanga ya kumye muda Kulichisera vera kusekulingi Eincha ngenda kubaya chimanyira Kawaka mfuna osanyuka no kataka Gwendolo ozangyo funyo mtu mtufu Mulala ronda bolonzi tamanyine jazalwa Kasa waka wafunde matoke kuja Avera mulungi tasoka bintu wawe Tesa butesa mpozo vitu ala yota Kwebo mulungi jaisenga wa mutenda Olongu gambia mela kono uwe bindu Chofula boyonga mulungi wachitiwa Na inga munga linge nswayo kumwezi Songa bulia nonya ya gara mulungi Na inga mama te walia na mwanganga Atomu vyo yokuga yanga fana na vyo Karima kage atuza ya lukukunyu Oh, omukazi sekendi kani Namala ni wampasi cha mutwala Omukazi ya fumba keta Oyo towa sanga basinga banevizubi Wabero mwenza yenji ranga wayagate Agamba hampa jindi songa tabate jindi Na wasaja basinga wambaba wambi Noto mchoyo kumulembe kwa kachokano Oyomu yombi na waka kufula mwana Uluko maoto urutalo noru ambalira Chibambu tondoro sini mubuzare Nebo mugambe nkera genda maso Wabomu zataba na masaba mase Kulichika chizalira tena mawanga Sika kuzala no yechi mufamoyo Kulabira osanga chiba chitole Wajira na chuso kutajia soka Noto mchoyo ngola bata wana watyo Ataba sajo mkazo kufeyo nata Tomwe liranya nebukuba kumala chizate Wetutuse wanonevi moto na vichusa Hevyo muwanga mwiviva visika nwate Owaka choka nongola bata bala watyo Mbine chiti yobi mulimi tuetwe Oh, omukazi sekendi kani Namala ni wampasi cha mutwala Omukazi ya zala keta Oyo towa sanga mkosa benobu kakafu Kuganza gundi ngwa msanze mkayuke Kasitoma njide vya wakanga vitira kwe Kato kusoka yali uone ye malirira Kana kaziko kazi funane ye sasulira Kewe njiga uobyo nanga vitira kwe Kwewe nyonyongo zenkera kusibira weru Kabomo gaga na mayomba gaya zimba Kechimu gana kukuzanga vya makomo Habane dobozi tasiva mchayo mite Chaba ya gate chivire kweto chivuna Seka seka wanongwa vanga na mwana Tayo kuchuka vange mbaze vinyewa Nikuwa imbi vinti nyomu vinye Na yate mwachi chino mwachi vusa maso Mwachi abuchawe ntukuwa mwana vanyiza Gatumwa mwawe wakurunga miyawa chamu
Wendi musajja temo chamo bintu kebyo Kakati mboto tancha wa sicha mpaku Mwenaba chala ambasabi mwiba tefu Kuboku kungo vanga saka walumbi Walu uvanjo lwala na chimanyati Olonku gange te wabamu salamaso Ulyo richaba ya gala na chimisuiza Oboku chimu wala vikenga na mnyeza Kalaba chala musana mwigecho Ewe yu ayongola vyo mtungoyo Evintu vya bakuwate gabama bukoko Karenga vya chobuna mwongo no mfirwa Ensi ya kawate wachari vya mkwaru Oline watiriri za maso sa kuchifungu Tari mtufu kuja koyo gori nao Kumira koyo katensi etaka wetyo Jogete vinja vajamu muna jamu mwe Kasitanja tutasiri kabela uminyo Wabango kito kufayo kujomfuwe Jangwe wange bulijjo ntera okulayo Oh, omukazi sekendi nani Namala, bompasi kya mutala Omukazi yazala keta Yoto wasanga basinga banebizubye Omukazi sekendi nani Namala, bompasi kya mutala Omukazi yafumba keta Yoto wasanga basinga banebizubye